Valencia nate mumpaka zine ze chikopo cha club empangu zikulukalu olwabulaya gumunange agena maso nokulaba NBS TV ebisigadde tujja kubiranga tongero kwitunulire mpira minji ejiliyo mumpaka za Champions League gama ngogwa CSK Moscow ne Barcelona Barcelona ekintu kya AS Kinyuvu nenga byona njja kubiranga ogwa Spartak Moscow ne Barcelona ne bilala binji ndoza ntino nga tugenda okumaliza kanfune ko kusimu nga bili basatu ku Champions League jono tubate ebintu ngebigina masino kuberanga bitambula wembane la video ko kumpira ngo labanti kuliko buzibu omukiri bulwalero ogunse ndikira ku message nensobola kugutunulira wano poterevu kumpeo hello NBS TV hello kansala wanji ogamo ke kansala jeni sobo je bale ko tata jeno modi jwa bena bidiyo nzibiri kumira mkaga nsebo ndo wano muwande gira sebo wensinzi bene kansala Ogena kigemu da nafunye kiongobero olwa timu yange yambani yo kuba kitegeze na basajja bange ngaluni lovani pass balwa te mulwazi obakse bawo mudebu mwe wetoli kumulamwa toli kumulamwa toli kumulamwa oyo tali kumulamwa oyo bintu byenvu okwogera ate yakuba olwo kuba yagala kuyisa oli nyali hallo hallo esebu kasara je bali kali na je bali chemba dembo zamu esebu Okay, kali kali. Writing ambi Manchester to go mpira. Doza ntino yakomao waliwo na gambye ti akagawa akomao di. Shinji Kagawa yeyongeddemu okuva lwe yakomao abada ino kumonga 2 musanvu November ne kati bamongeddemu kisinya basau. Derek gombuze kibuze ekyo. Wikisenda la nyo kuvanga habili musambu. Chitegezo mwezo mlala mlamba. Wakuma umu januari. Omaka nkumi bili mkumine satu. Prediction ya Bayern Munich ne Valencia. Njikuwa demu na angambuziza. Atila mpozi. Nono una agambie. Tie kagwa visegiru ya katoka. Bada abuza kubia John Terry. Anakuma udi. John Terry yafuna mko katini kuinjare. Na inga injare ye. Egena kuwe nange kuma umu December. Angabili kutimu ya Chelsea. Bana nge mwena. Abakubia masimu tata jona. Kubia masimu mkuru. Bisegero mwina abakubya masimu nabateseza wano ku message mugamba chimwe na mikono jange abagenzi masino kwelanga mulaba NBS TV Juventus nkugambye kuba Chelsea ne nkugamba Manchester United ya Galatasaray egenda kuba Manchester United Barcelona ejja kuchima Spartak Moscow onako rarero atera mpozi ne Bayern okuba timu ya Valencia ebisigadde tujja kuongera okusinkana nga bulijjo akume ata 10 na mpera kula Faizo Mlinde Nelson Nyombi Patrick Ochoa Segawa ne banafe fenna bwe tuba nga tulaba NBS TV nokolera NBS TV ebirungi nga lunch time sports update